Ono emwasa njala ave Kampala okudde Masaka yasaliddwa kamataba g'amazzi okuva mu mugga gwa Katonga amakya ga leero. N'asalako ebyentambula byonna okuva ku njuyi zombi. Tuwaliriziddwa okunoonya ku mwogezi w'ekitongole ky'ebyenguudo mu ggwanga Alan Ssempeewa. Wabula bwe tumufunye ku lukoma lw'essimu akakasiza ng'oluguudo luno bwe lwaggaddwa. Ng'ekizibu kyavudde ku nkuba efuda emba mu bitundu bino era n'abawo oluguudo olulala lwe balina okukozesa mu kaseera kano. Ono ategeezezza nga bwe wataliwo kye basobola kukolera mbeera eno. Okuggyako okulinda amazzi gaggweewo olwo oluguudo luddemu okukola. Tuba tulina okulinda amazzi gano ne gagendeera. Kubanga waliwo ekyamaanyi kisobola kukola ebiteeka by'oba mu mazzi okuggyako okugawa obudde. Wabula abakozesa ennyo oluguudo luno muli abasaabaza abantu okubazza mu bitundu nga Masaka, Kabale, Mbalala n'ewalala. Bagamba nti kino kinyigirizza nnyo abantu be basaabaza olw'okubongeramu ebisale kuba bagenda kuyita mu kkubo lya wala. Tukosezza kubanga nti abasaabaze baffe tubongeddemu ku ssente era kyakkola okuba tuyita ewala, tuyita Bugomba. Tetugenda tetugwa Ssembabule, tetugwa mu Nnyendo, erawaawo egeriraawo omanya olugendo lwe tweyongeddemu. Abaayiro basiibwa bingi, emirimo gisudde, abalwadde babandise ku makuuti batuuse na Kampala. Nte emirimo kati efudde mingi, abaadde bava Masaka nga bakolera Kampala, bava Kampala bakolera Masaka. Bono bwaleero emirimo gisudde. Tubongezza mu kasente 200,000. Bano bongedde okusaba gavumenti erongoose amakubo mu ggwanga kuba bwe goonooneka kifiirize eggwanga ebintu bingi. Kole enguudo zibeere nga zibeera bbiri leme kubeera na luguudo lumu. Ogende Mombasa waliwo oluguudo jja okukwata tuno nga lukutuusa mu na maama yange waliwo ekibaddewo kino kibaawo nefe wati tuyikolako. Abo bensabira gavumenti egereko oba bafune amaato bagateeke wali gabi nga gasomosa abantu oba bafunewo akanyonyi bagateekewo kabi nga kasomosa abantu simanyi gavumenti ng'ekyegenda okukikola. Oba bayinginiye simanyi nakumanya kye bagenda mbadde nsaba gavumenti bwe bagenda bye abantu bwe nabambuliza. Bano beegattiddwako abakulembeze ba paaka omuli ssentebe wa paaka ya Namayiba Muhammad Ssempijja okukuba omulanga eri ekitongole ky'obutonde kinnema okusooka okulwanyisa abazimba n'okusima omusenyu mu ntobazi olwo balyoke badde ku batalina mu busero mu bidduka byabwe. Nnema nga temunateeka maanyi obusero bwa mumotoka okusula obucupa n'obuveera kyetemuteeka amaanyi bukola omulimu gwammwe ensi yonna etegere tumukola ku bantu abazimba ntobazi lwera oyo gwe mulaba singa abadde akyali ku butonde bwe nga Mukama bwe yamutonda bwetebyandibaddewo essaawa gino mu Katonda. Haji Badiru Serunjoji, ssentebe wa paaka empya, akubiriza abavuzi b'ebidduka okuvuga n'obuvunaanyizibwa kuba oluguudo lwe bagenda okutambuliraako si lugazi ng'oluggaddwa bwe luli ate n'omujjuzo gw'ebidduka gujja kuba mungi ekinaaleetera akalippagano k'ebidduka. Lulina amakoona mangi ate si lugazi nnyo tubasa era bavuga empolampola tavuga ngaali ku Masaka Road n'oluguudo lwavuga lupya lwa kolaasi naye lwa mu kyalo si lwatawuli. Nolwekyo kubeera nti luliwe lulisolo kyabuyambisa olwo mpolampaka we banaamaliriza okugula luno lwaggaddwa. Ku luguudo lwe lumu wano mu Kampala mu bitundu by'e Nateete, enkuba ekedde okufuda embeera ereetedde bannakampala okwevuma ebinnya n'amazzi agakoze ennyanja mu nguudo ekibalemesezza okutambuza emirimu gyabwe. Bwe tubonaabona n'amakubo e Kampala wano gavumenti etukolera amakubo. Nnemesezza okukola kkubo ndowooza oliraba amazzi gonna gasaze sinaawe ngenda ayisa pikipiki yange. Amazzi gonna gasaze kyekimbeereza wano obudde buno kubanga nze enkuba tennemesa kukola. Ibrahim Sabunya, Delta TV, Amasukuru. Waza ne rubomoka.